Oluvannyuma lw'ekisiibo eky'ennaku ana mu ebbiri okukomekkerezebwa olunaku olw'eggulo, abakkiriza ku Canaan Land basimbuliddewo essaala. Nzikiriza okulaba ekisa kyo wiiki eno. Muwubire Mukama mugambe nzikiriza okulaba ekisa kyo mu wiiki eno. Omusumba Aloysius Bugingo ababuulidde kye balina okuzzaako ng'ekisiibo kiwedde omuli n'okwagalana. Kiki kye tuteekeddwa okukola oluvannyuma lw'ekisiibo? Bw'agamba nti ndikomezaawo obulamu, kitegeeza naawe oli ready to receive. Era ekyo kitegeeza nti oluvannyuma lw'ekisiibo ky'ennaku 42, essuubi lye tutambuliramu si lye lya bulijjo. Agambye nti abakkiriza balina okubeera n'essuubi ssaako okukkiriza kubanga Katonda agenda kwanukula kusaba kwabwe. So kati nga tuva mu kisiibo ky'ennaku 42, kiki ekiddako? Tulina okwagala ennyo bye twagala kuba tubisabidde ne tubisiibira ennaku 42. Ate tulina okukkiriza ennyo bye tukkiriza kubanga tetujja kukkiriza bitatukwatako. Tukkiriza ebyo ebitukwatako. Tulina okusuubira ennyo. Buli lunaku oteeka okuzuukuka ng'olina ky'osuubira. Buli lunaku oteeka okuzuukuka ng'olina ky'okkiriza. Buli lunaku oteeka okuzuukuka ng'olina ky'oyagala. Na kino ka nkikubulire nkuteeketeeke. Olunaku lw'olowooza nga tolina ky'olufunyeemu terukunyiiza kubanga tofiiriddeemu. Waliwo ennaku nga tetugenda kufuniramu bintu, tugenda kuvaamu nga tuli balamu. Abakuutidde okusigala nga beeyisa bulungi eri bannaabwe n'okussaamu ekitiibwa abalala. Kizibu okusanga omuntu agamba ddiiru zange zonna ziyiseemu, kanoonye owa booda eyanvuze ku makya banna yabadde wa mukisa, kanoonye owa takisi eyandeese yabadde wa mukisa. So ffe nga abalokole era nga abakkiriza tussengamu ekitiibwa ebintu ebyo abalala bye batalaba, bye batassaamu kitiibwa. Olunaku n'olumalako ng'obreathinga bulungi, tolina ky'ofunyeemu nga bw'olowooza, naye ate oluyiseemu nga tolina complications mu kussa. Ayongeddeko nti balina okutambulira mu Katonda beewale okubeera n'obusungu. Mubuulizi essula 7 lwa 9, toyanguyirizanga mu mwoyo gwo okusunguwala, kubanga obusungu bubeera mu kifuba ky'abasirusiru. Biseera ebisinga buli lw'osunguwala ofiirwa. Abaweereza basunguwala ne bafiirwa. Katonda takwongera mafuta ng'oli mu busungu. Talina kisa kyakuwa ng'oli mu busungu. Abakozi bafiirwa emirimu. People resign because of anger. Nothing else. Ogenda okudda mu mbeera zo ng'ovudde mu busungu obw'ekisirusiru nga walizayininze dda, ng'okufuna omulimu omulala kizibu. So nga wandibadde obeera mukkakkamu, weeteeketeeke nga tuvudde mu kisiibo kino obeere soba. Omusumba Aloysius Bugingo asabidde abo bonna abaatudde obulokozi. Abaana baffe batandise ebibuuzo, tubasabira bonna Omwoyo Omutukuvu y'aba abaluŋŋamya, era bagenda kuyitira waggulu mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Byatumubaze Godfrey, Crasot TV, Omunnyo.